Ebiseera ebisinga ntera nnyo okwesanga oba mu history wa Uganda atitera nnyo okunoonyereza mpola mpola ng'abakyala be bakyasinze ofuka ku buliri era nga kizibu nnyo okusanga omusajja omukulu ategeera ng'afuka ku buliri. Wabula ate olwaleero musajja mukyala mukulu amanyikiddwa nga Sindalera Sanyu avuddeyo n'akawangamula n'agamba nti yakyawa ex we lwa kufuka ku buliri mbu ex we yali atiriisa omusulo nga tafaayo takwata ku gundi buli kaseera abeera yeefukirafukira omukutandika okuba nti yeefukirafukira atandika n'omufukira n'obuli ne butandika okuba nti butoba era ng'amasuuka bayozanga buli lunaku agamu ne gajjamu n'ebituli yali tasobola kuba nti akigumikiriza kwe kusala okuba nti atambulamu era nga Sindalera Sanyu oba Sindi yagenda mu maaso n'okukyawa omusajja lwa kufuka ku buliri bamuyita the king house of Sindi avuddeyo n'atubulira ensonga lwaki ye yasalawo okuba nti atambula n'ava mu relationship gyeyalimu n'atandika okuba nti ajampinga endala ye musajja kigwe yagamba yali afuka ku buliri yali muzungu keni muyise yali bola oba ebisigaddewo yadde nga abufumbo bungi oba baselebrity bugenda mu maaso n'okuba nti boononeka mpola mpola olw'ensonga endala nga zeekusika ku bwenzi neba celebrity obuteewa time especially bwetunuulira nti obufumbo bwa Kenzo nebremu bagenda okusanawo oluvannyuma okuba nti abamu ababiri kwabo basala okuba nti befuula bize Kenzo mbeera ku nnyonyi 24/7 omukyala yoyo omuntu wa wansi tamulabako mpola mpola ate Rema Kenzo genze kola ate Rema otandise okuba nti olabirira ku Serena otandise okuleeta bamuze wako otandise obakati kwegamba ekintu kigenda mu maaso n'okuba nti kigana okuba nti kitambula the next thing kwe kulaba nti obufumbo bwa Momo 19 kogata ne musajja mukulu amanyikiddwa nga Dax Katero Nywanto Mutamivu bwagenda mu maaso n'okuba nti busaanawo ensonga nga ziva ku kitebezo okuba nti oboolyawo Dax Katero yakwatibwa mu bwenzi obw'enjawulo ne mukwano gwa Momo 19 n'asala okuba nti agenda bwetunuulira obufumbo bwa Bebe Cool obwali bugenda kusaanawo mu mwaka gwa 2008 oluvannyuma lw'okuba nti omukyala mukulu amanyikiddwa nga Zuena Kirema yagenda mu maaso n'okuba nti akwata Bebe Cool Lubona mu ntebe ze ez'ewaka mu ddiiro nga yeegadanga ne sisita we amanyikiddwa nga Maureen okwegamba obufumbo bwaba celebrity bugenda mu maaso n'okusanawo bwetunuulira obufumbo bwa Mariam Ndagire bwagenda mu maaso n'okuba nti busanawo oluvannyuma lw'okuba nti John Segawa yagenda mu maaso n'okuba nti amwendako n'okumukiitinga era mpola mpola John Segawa yasobola okuba nti asulawo nga Mariam Ndagire nafuna omukyala omulala gwalina ssaawa zino kwegamba nti obufumbo bwa celebrity obusinga okujjako obutonotono obukyaliwo Samira Wizomanizo bagenda mu maaso n'okuba nti busaanawo kubanga Wizomanizo ebiseera ebisinga yasiibanga mu bbaala ng'anoonya muntu wa wansi ow'abakyala era ng'omuntu wa wansi yagenda mu maaso n'okuba nti amulesa amaka ge bwetunulira mpola mpola bwe twogerera Sindi Sanyu Sindalera Byebe avuddeyo n'agamba nti ye ekyamuddusa mu bufumbo obwasooka oba obufumbo bwe si kirala si lwakuba nti oba bbaawe yali ayenda oba yali ayenda ku musajja lwakuba nti bbaawe yali asusizza ensonga z'okufuuka ku buliri era nga yasobola okuba nti bakyogerako ne bakyogerako ebbanga ng'omusajja takyusa agenda mu maaso n'okuba nti afuuka ku buliriko ye omukyala nti kantambulemu bampita King Hassof bampita King Myself nina okuba nti ensikawo mpola mpola nzikiriza nkwanirize ku mukutu gwa vinyo omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda mukamuli amanya n'eddoboozi bampita Ntambi Jimson Richboy Max Rudy Jr. Webale kwanti otambula nange webale kwanti onesiga webale kwanti osubscribe nga gwe yasubscribe nga atatu nabwo kwanti osubscribe nga mati waludde oda kikaseera mpola mpola ogende mu maaso n'okutukuba nti osubscribe nga tusobola okuba nti tutambula olwo nno otandika okufuna amawulire agesiga nga gava mu ggwanga lyattu Uganda ebiseera ebisinga tegabira ga sports ebiseera ebisinga tegabira wabula tukola current affairs political kogata nejo bayita entertainment news kati nno katusoke tuwa olekere olugendo lwatulese olunu tukomewo mpola mpola palapase muveeko otambula naffe Sindi yamala emyaka mingi nga talina musajja yenna wabula ng'abasajja bagenda mu maaso n'okuba nti balozaako mukulozaako mpola mpola yagenda mu maaso n'okusobola okuba nti alekawo n'ekibiina kya Steve Jim kyali akoze ekyali kimanagingibwa kokola nga overall managers
Ekibiina kya Bruce Lee nafuna abasajja ab'enjawulo. Omusajja agenda mu maaso n'okuba nti amuwasa, n'atandika okumukolera ebirungi, n'amugulira emmotoka, n'amupangisa ennyumba, n'asobola okuba nti amuteekera mu bisata mu music, n'amukolera buli kimu. Wabula ekyaleeta obuzibu bwonna Cindy yadde yagezaako okuba nti yeewala abasajja abalala bonna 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 abaali bagezaako okuba nti bamukwana n'okumusendasenda obolyawo bayingire mu kaboozi mpola mpola. Cindy yagenda mu maaso mbu n'okuba nti abeewala, wabula tekyasoboka. Engeri kiri nti kyetyasoboka Cindy yamaliriza ng'oboolyawo asobodde okukwata direction endala. Bwe twogerera mukyala mukulu Cindy avuddeyo n'atubuulira ensonga lwaki yasobola okuba nti atambulamu n'ava ku musajja we gwe yali ayagala ennyo ng'ensonga azitunulizawo. Omusajja ono mbu ebiseera ebisinga yali afuuka ku buliri ate nga yali akozesa ekintu ekirala. Cindy yeebuuzanga lwaki omusajja ono afuuka ku buliri, n'asooka alowooza nti oba mwenge. Kumbe ng'omusajja ono ebiseera ebisinga teyanywanga mwenge, wabula okugezangako okuba nti agunyako olwono kisobozesa okuba nti kimutaasa. Cindy alowooze nti obaolyawo yafuse ku buliriro kubanga yabadde atamidde. Kumbe nga nedda. Wetwogerera getwafunye Cindy yatugambye nti omusajja yagenda mu maaso n'okuba nti amusuulawo olw'okubanga okufuuka ku buliri kwali kususe nga tafuka munda wabula afuka mu buliri. Bannange kwegambe Sedov okukola ebintu ebirimu amakulu, ye yagenda ngaakola bintu bitalina makulu. Byebyo bamusuulawo oba omusajja yeralutanga ngaakola yeralutanga nga yekubaka sabuuni nalyoka afuka ku nange. Simanyi sijja muwaayira so nolwekyo byebyo mpola mpola n'agenda mu maaso n'okuba nti akita n'afuna omusajja omulala. Era nga wetugerera Cindy yafuna omusajja yali yamukuba ebifaananyi photographer ng'ono omusajja monoga n'omusajja ono yali azanyeko firimu ez'ettabu ne Scotland Yard. Obaolyawo yagirimu eno firimu ya mini mpola mpola. Omusajja oyo yali strong wakabi wadalainamu ne kumajja mpola mpola. Cindy yagamba nti nedda sikakuba nti oba babola si bamupiira sikaki kansooke nfune kino kibyebe kisooke kinsizeko ennaku kimponye omusajja omukulu afuka ku buliri mpola mpola. Bapita Rich Boya Mutambi Jimso Maxudi Junior ngenda kusaba bladi wa mugende mu maaso n'okuba nti osubscribe nga tusobola kuba ntutambula ffenna ate nno nkoma mu episode endala nkuletere ebirala. Beera wano ntukomewo mpola mpola.